Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegatta. Olwaleero olwo munnaffe ono eyambuzizza ekibuuzo kino wambuuzizza nti omukyala asobola okumala emirundi egisukka mu gumu. Kyekibuuzo ekyo nga bw'okiraba bw'otyo wakimbuuzizza. Omukyala abeera asobola bulungi nnyo okumala emirundi egiwera 2 n'egiwera 3 mu kiro kimu. Kisoboka bulungi nnyo. Ebiseera ebisinga omukyala oyo okumala oba okutuuka ku ntikko kiva ku musajja oyo, enkola gy'abeera akukolamu. Omusajja oyo abeera amanyi kye bayita omukwano, ng'amanyi enkwata y'omukyala, ng'amanyi omukyala enkola gy'olina omukolamu, ebyo ebirina omunyumira, ebirina okumuleetera okumala. Omukyala asobola okumala emirundi egiwera 2 ne 3. Okugeza musobola okutandika wano nga mwakeebaka, omukyala n'omumaza bulungi nnyo singa abeera anyumiddwa bulungi n'omulaga ebyo ebituufu ebibeera mu kwekola. Omukyala oyo abeera asobola okumala bulungi nnyo. Ate era singa muddamu tugeze ekiro eyo ssaawa nga 9 oba 8 ne muddamu, era omukyala oyo obeera osobola okumumaza bulungi nnyo. Gw'omusajja gw'oteekeddwa okumaza omukyala oyo. Bw'omulaga ebyo ebituufu ebibeera mu kwekola, omukyala abeera ajja kumala bulungi nnyo. Singa anyumirwa ebyo by'oli mu kumukola, aba asobola okumala emirundi egiwera 2 mu kiro kimu. Ne wano ku makya era osobola okumumaza bulungi singa obeera omukoze bulungi. Ebiseera ebisinga ffe abasajja ffe tuleetera abakyala abo okumala. Gw'olina okumukola ebyo ebirungi, olina okumulaga ebyo ebituufu ebibeera mu kwekola, omukyala abeera ajja kumala bulungi nnyo. N'olwekyo gwe munnaffe eyabuuzizza ekibuuzo ekyo eky'okumala, omukyala asobola okumala bulungi nnyo emirundi egisukka mu gumu. Naye kiva ku mwami oyo by'abeera akulaga bye birina okukuleetera okumala. Bwe kityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 077873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.